round eya 2026 tulina okuba nga tugigusa butereevu era nga tutandikira ku ebyo ebikyagaanye oba ebireetawo embiranye mu kibiina kyaffe ekya NUP. Abedi Bwanika ne Mathias Mpuuga munnange baaluguddemu e Masaka bye babadde bapulaningira omukulembeze ow'ekitiibwa His Excellency Robert Kyagulanyi Ssentamu ate bamaze ne baba nga bafiira mu muvi yaabwe. Bannange saagala mbe nga mbyeyogerera, wuliriza bulungi emboozi eno nga basengeka lukweki olwabaddewo ye abange baswadde batya. Gaago mu bujjuvu njagala otambule ne Katongole omumira nsanafu abe ng'akutwala era wuliriza nga bwe babadde. Kulamusizaako omukadde wange wonna w'oli nenkwebaza emirimu gy'okola, webale nnyo, webalire ddala. Omanya nze Julius Katongole mumira nsanafu. Nja kusaba ekintu kimu kyokka, obeere ng'otambuza vidiyo, obeere nga ogisharingira ddala kubanga ekyo kye kisinga obukulu. Eyakatuuka ky'oba olina okukola tambuza message, tambuza vidiyo mmale okuba amawulire ate agaakagwawo. Ekyo kye mbasaba kyokka, okuba amawulire agaakagwawo ky'oba otambuza kyokka, amawulire agaakagwawo mbeere nga ngabawa ky'oba otambuza kyokka, mbeere nga mba message naye nga mbabuuzaako wonna we muwangaalira ne mbeebaza emirimu gye mukola. Mwebale nnyo, mwebale ddala, mwebale kuyimirira ku mazima, mwebale kuyimirira ku nsonga z'enkyukakyuka. Tewali kujjako kigere ne bw'abaani ne bw'aba bitiibwa atya ng'avudde ku mulamwa tugenda kumweŋŋanga. Ensonga ezimu abamu mugenda kutukyawa, ensonga ezimu abamu mugenda tukyawa, era mbagamba tugenda kuyimirira ku mazima. Muganda wange tikyalumbuye, nkusanyusa okukulabako era nkwebaza omulimu gw'okola gw'amaanyi nnyo. Embeera eriwo ogimanyi bulungi, bannakigwanyizi bangi abaagala okutujja ku mulamwa, naye ensonga tujja kuzeŋŋanga mu mbeera yonna. Vidiyo nakola leero erimu ensonga nnyingi. Njamutaagingire Abedi Bwanika, Mathias Mpuuga, Juliet Kakande, Freeman Kiyimba ne ttiimu zammwe, njagala mwenna mujje ku vidiyo eno. Ngenda sooka enene ensonga emu. Omanyi abantu abamu batusiruwaza. Waliwo ensonga gye baayagadde okubuzaabuza naye njagala mugiwulirize bulungi. Ekisookera ddala ekisinga obukulu ffenna tulina okumanya kye twagala ne tukiyimirirako. Ebigambo ebisinga tuzze tubyogera nga tubibagamba bangi ne mulowooza tuli mu circus, ne tubabuulira missioni zonna ze bakola eri ekibiina kya National Unity Platform, missioni zonna ze bakola eri obwakabaka bwa Buganda, missioni zonna ze bakola eri ensi Uganda nga temwagala kuziwulira. Ntandikirewa najja wano gye buvuddeko ne mbagamba ne muganda wange Fred Lumbuye n'abategeeza nti olukwe olw'okusuula Robert Kyagulanyi Ssentamu Bobi Wine lunene, lulimu abako, abooluganda, ab'emikwano, bannakibiina, bannaddiini, abakulembeze ab'enjawulo okulaba nti Bobi Wine bamusuula. Ife bamumira nsanafu abamu batukyaye kubanga twakitegeererawo ne tumanya nti tulina okukuba abasajja abamu tubabulize mu ttaka. Ne mbabuulira akabondo k'abanyampi akesembedde nga naye ssente bazijja wa Yoweri Museveni. Omuntu yenna ng'avaayo okwogera ensonga we bamina omuteekako blackmail bamukube kubanga aba balemesa ekigendererwa kyabwe. Kantandikire ku nsonga eno. Jamutaagingire omukulu gwe bayita Freeman Kiyimba nga sinagenda ku vidiyo yandeese. Kulu Freeman Kiyimba njajja ku vidiyo eno kubanga zino ensonga Freeman Kiyimba siza kusaaga, njagala ojje ku vidiyo eno oba nsookere ku nsonga za Ssaabasajja Kabaka, oba nsookere ku z'amapuuga za mapuugazi, oba nsookere wa? Ntandikire wa? Kantandike ku mpuuga za mapuugazi. Twabagamba baggulawo ekibiina, bagenda kiggulawo ne mubiwakana. Ne tubagamba Mpuuga abadde akozesa structure za NUP
kubanga azimbira munda ne muwakana. Mathias Mpuuga kati njagala muwulirize vidiyo eno egenda otandikira kubanga wano we wasinga obukulu era wenjagala mwenna muwulire bulungi kubanga zino ensonga zirimu okuluma essowaani zirimu ebintu bingi. Wuliriza vidiyo. Mpuuga olunaku lw'eggulo yazze n'avuma President Kyagulanyi ng'avudde ku mikolo egyabadde mu bitundu eby'Erwengo. Era Mpuuga yabadde yamobilizinze ne munne Abedi Bwannika okulaba nga Oweekitiibwa Bobi Wine bamulemesa okwogera. Era yazze ng'abavubuka abali mu byambalo by'SFC abali mu attires ez'enjawulo ne basensera omukolo ogwo okulaba nti bagezaako okulemesa Robert Kyagulanyi Ssentamu Bobi Wine okwogera. Era bye mwalabyeko n'obusungu bwe mwalabye Abedi bwe balina ku mutima nabagamba mwebaze Katonda nti mwatufuna ffe bamubira nsanafu ba Fred Lumbuye nti weetuli kubanga abamu naddala bannabyabufuzi wano mu Uganda batya okweŋŋanga Mpuuga batya okweŋŋanga Abedi kubanga basika ettooke mu kifo kyekimu. Wuliriza ebigambo ono mukyala byayogedde Juliet Kakande yewe Masaka. Era owulire lujja tubagamba nti abantu bano balina gwe bazimba nga temwagala biwulira. Wulira. Museveni mu kutuulawo kwe ayina abantu bakakasati tebalina kukola ki kubeerawo. Abaana bammwe abo be mulowooza be mwalwanirira ekizibu kyabwe ekikulu kiri kimu banoonya. Museveni bw'atuuka n'alemererwa muhoozi ng'ajja anaabeerawo atya ng'eggwanga lirimu abakulembeze abagenzi eggwanga bwe liba likulemberwa n'omuntu asembayo obunafu alina okumanya nti alina kulemberwa muntu akola ki tulina ennono ze tutambulirako naye abantu babeera atya nga tulowooza nti buli muntu yenna okutegera alina kumala kunywa ku njaga. Tubeerawo tutya abantu balowooza nti ensi alina kutambulira ku mbeera ya bisiyaga. Kusatulira bwongo kubeera nga tugoberera kyekikulu kubanga bamutasatulire bwongo buli muntu ajja kujja nga abalimbe byalakoze kyatulinda obwongo bumusatule tubeere nga tugoberera tiwali ajja kutubuzaabuzanga oyo mukyala bamuyita Juliet Kakande omu ku bakyala ba Mathias Mpuuga era ye mubaka w'e Masaka. Gye muvuddeko najja ne mbagamba nti Mathias Mpuuga bwe baamuwa omulimu ogw'okugaba kaadisi z'ekibiina yale omanyi Mpuuga abakazi bamumalamu. Mpuuga the Mapuugas kati yagenda n'aleeta ono omukazi kuba omukazi ono gye yali yeetundira byonna tubimanyi n'amuleeta n'amuwa kaadi n'afuuka MP ow'e Masaka. Era ono omukazi okumanya musiru nnyo
bwe nkulaga bwe yali omanyi bino nagenda ne mbibalaga nga campaign olaba kalaze yakubisanga mu campaign nga bwe bateekako wali Osima Juliet Kakande mukyala wa Mathias Mpuuga. Kati Mpuuga ze Mapuugas bw'akola bino byonna n'alooza tuli basiru era tetutegeera. Babadde baasensera Mpuuga olaba kati ngenda balaga wano lindako mbalage kye bapulaninga era waliwo be ngenda okwabya n'abalala akabondo. Bino si byakusaaga munaatusonyiwa tuli mu bintu bya ddala. Njawulirize ka video kano wulira. Tutagenda kukkiriza mu byabufuzi tugoba Museveni ate tuleete ejjooga eddala ekyo netugenda fe emasaka tetulya bisiya tugenda kulwanagana n'omuntu yenna mulaba ez'obulozi abo era toddayo gyambala bazikola ng'oteekamu pampa munda emasaka okuva olwaleero tuweze ovulo tewali kye bayita ki tugenda banoonyeza ebyambalo ebyaffe bye twambala era ennaku z'omwezi 21 ekitovu wali mulira kubeerayo ne ku byambalo ebyebambala abantu abatalya bisiyaga mwetegekera olunaku olwo tetukyanoonya mukulembeze twamulabye ate tewali ajja tutiisatiisa emasaka ekyokukola tukimanyi 79 olutalo lwayita wano ffe twabakkiriza 85 ffe twabakkiriza Kyagulanyi ffe twadde twamukkiriza era ffe tumugyeko obuyinza basebo ne banyabo munzikirize ate twebaza omukulembeze waffe n'ettiimu yaffe yonna webala omulimu gwe mutambuza Uliriza webala omulimu gwe mukoze eki gwe mutambuza. Yebaza ba kifeesi be basasudde naye omulimu ne gubalema. Uliriza kuba waliwo wendage ewazibulira. Kakati kamalirize ne ka video kana akalala then ngende ku video entuufu eyandeese wulira. Kadi video kanjitandike wuliriza bulungi. Nabagamba Robert Kyagulanyi Ssentamu mu masannyalaze era naye nuupu abasajja bano tetuba kubakuba babadde bagenda kutta Robert Kyagulanyi Ssentamu. Mpuuga musajja mubi. Mpuuga musajja mubi. Nsize mbagamba ebigambo bino bangi nga temwagala biwulira. Mpuuga